Nkwanirizako gowena ajeko mideko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda akono okwe kwaffe akabanda musoke owena balanga akala amatendo nze nkubuzaako nateera olunako olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi tukyali mu katabo Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandikibwa Ruth Kabogoza era nga ku lunako olwaleero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Essomero Mukkutogumu. Munnange sise okugenda ewa ssengawe yali asoma kale olwatuuka ewabba bazza kyabwe n'amunoonyeza ekifo mu ssomero Mukkutogumu bw'atyo n'atandika okusoma. Mwana muwala ng'atandise mu Mukkutogumu abaana baamulengeranga mangu nnyo ye kye yali tasuubira kuba olwafuna ekifo bazza kyabwe n'agamba sise nti kale enkya ojja kugenda ne banno otandika okusoma nze nkusabidde mu kyamukaaga si kye waŋŋambye nko sise nti kyekyo ssebo. Bazza kyabwe kwe kumugamba nti kale enkya tandika. Mukazi wattu sise yasula akulungutana ng'alowooza essomero gy'alaga. Leero nkugambye nga byalowooza biringa nkaaga baazuukuka mu bunyonyi ne batandika okwekeja enjuba okugenda okulingiza ng'olugendo baalutandise dda okulufunza. Nga batuuse ku ssomero Musisi Kizibwewe yamutwala ow'omukulu w'essomero era omukulu w'essomero yamulaga amutwalire omusomesa Omulongo Nakato eyali asomesa ekibiina eky'omukaaga. Ye Musisi olwamukwasa Nakato n'agenda gy'asomera ne Sise n'asigala mu kibiina n'omusomesa. Nakato yamulaga ekifo w'abaatuula era n'atandika okusoma. Essaawa olwawera ennya ne bafuluma okuwummulamu kye bayita break. Munnoowo Sise yalaba abaana bafuluma ng'asigadde bw'omu mu kibiina naye kwe kubebbera mpola mpola afulume ebweru. Kyokka aba yakabuuka omulyango nga n'omuwala ono ye yali mukulu ddala okusinga Sise era olwamutunulako n'amubuuza bulungi ne Sise yeefuula ng'amumanyi era n'amubuuza bulungi. Ko n'omuwala nti jangu tugende mu maduuka tulye ku bitumbuuwa. Sise yayagala okugaana naye munne n'amugumya nti tafaayo ye ensimbi yali alina. Olwo nno ne bagenda omuwala aguze ebitumbuuwa zino sumbuusa okwo kabalagala wamma ne balya ne becca. Ekida olwavuga tebassaamu kantu ne bayingira mu kibiina kyokka nga boogedde bingi. Olwayingira Nakato n'ayita Sise n'amubuuza amannya ge gombi era n'amuwandiika mu kitabo. Olwo okusoma ne kukwajja buto. Olwatuuka mu ssaawa ey'ekyemisana nga munne yagguse dda ng'amuyita kugenda kukwata kewamala baba bafuluma. Sise n'agamba munne nti ofaayo nnyo singa mmanya nga bw'oyitibwa ŋŋamba amannya go. Ko munne nti nfa ssanyu lyokka singa ompitabukirwa oba Robina naye neeyagala singa abanjagala bampita maaso anti ondaba bwe nnina gamulengejja ng'agago. Olwo bonna ne batulika ne baseka. Ko Bukirwa nti oli Sise naye terimala. Ko Sise nti ndi Sise si banno namuyimbwa omuwala ow'empindi. Olwo boogera ebyo nga bwe bayolekedde eri okumaduuka. Bukirwa akulembedde si banno avaako mabega. Sise yeewuunya nnyo okulaba ng'emmere bagireka ku ssomero ne bajja ku maduuka. Bayingidde mu woteeri okutuuka munda nga buli avaayo bamanyiganye ne Bukirwa ng'era bamusanyukira okukamala. Omuwala yasaba nnyama na mupunga kyokka ekyayongera okuwuniikiriza Sise kwe kumala okulya ne beebaza obwebaza awatali kusasula. Bwe batyo ne bafuluma ne bagenda ku ssomero nga bakkuse kyokka nga tebasasudde. Ye Sise yalowooza nti osanga woteeri yali ya kitaawe nti oba yali yazisasula dda. Sise agamba nti baali bafumbi balungi era emmere yali efumbiddwa bulungi nnyo ddala kyokka wadde yagirya naye teyamuwoomera n'akamu. Ye ensonga ze yeekwasa ze zino mbu yalyanga amameeme gamukubagana. Abantu baali bamutunuulira nnyo buli yayingiranga ng'agamba Bukirwa nti omuwala mumpa oyo ng'ate Sise tategeera lwaki bamumusaba. Abamu bwe bajjanga nga bazza Robina ebbali ng'ate boogera batunuulira Sise. Bwe baagattako n'obutasasula so nga abalala baasookanga kusasula ne balyoka balya wamma Sise n'atya n'akamala. Olwamala okulya Bukirwa n'agamba
sise tugende kate essanyu limwabye ennuuni anti naye yali atudde ku maggwa olwafuluma. Sise n'agamba Bukirwa nti Robina tosasudde. Bukirwa nga yenna yeewuunya era n'akangula ku ddoboozi nti nga nsasula ntya? Nnyabo ndaba nno ko sise nti lwaki? Ko Bukirwa nti nga kiki ennyo maama? Ndibala ki nga nkaddiye? Nze munnange ebintu nabigonza maama ng'atali muwala. Nze ntuula butuuzi nga ndagira nga bo baleeta. Nze nagaana okulwala mmongoota. Nko sise nti nnyabo olwo abo bonna abasasudde balwadde ba mmongoota. Awo Bukirwa kyeyava akulemberamu n'agamba sise nti mwattu sise nkusaba ontunuulire okuva ku mutwe okutuuka ku bigere. Kale kati ndaba mu maaso ngamba feesi ddala nakyamawa. Olwo bombi ne baseka nnyindo yankolera. Ko sise nti wamma figa kweri ate ne feesi nayo nnamu. Mwana muwala Bukirwa yalina amaaso gamulengejja ng'alina akayindo katono kabyabyatavu, obumwa bumyufu bwakababi, ensingo ng'esibaganye ebiseera, amabeere ga mpummumpu, akabina ka muserebende, engalo zambidde ebisige bya nnanda, amannyo ga mbazzi ga matalaga, enviiri za masadde, olubuto lwa ndere, amagulu gatereera. Bw'atambula ng'asagala okutwalira awamu nga yakula bulungi. Awo Bukirwa kwe kubuuza sise nti gwe ddala olowooza nze nafiirako mbwa? Nannyini woteeri eyo alyoka aleme okunneegomba? Ko sise nti nedda. Ko Bukirwa nti ndeka nno ndye ng'olwo baseka. Olwo sise kwe kubuuza Bukirwa nti mwattu maaso ndowooza kino kye nandisoose okukubuuza lwaki obwedda abantu bakutunuulira nnyo? Ko Bukirwa nti anti oli mulungi. Ko sise lwaki abasajja obwedda bakuzza ebbali ate bakukuba obwamanga bwe bantunuulira? Ko Bukirwa nti anti obwedda bakwegomba kale nga baagala kukukwana. Ko sise bwe banneegomba batuma ggwe? Ko Bukirwa nti kibi. Naye Bukirwa bwe yaddamu sise bw'atyo mazima sise eyali aseka ng'olwo tezikyajja wazira okumala gasinika kuba teyayagala kulaga munne nti kimukoonye. Yeegumya okulaba nti takyuka nnyo. Sise yasirika n'alowooza ky'aba akola ddala nga takiraba. Kyokka munne yamulaba mangu n'amubuuza nti mukwano si bannoobadde ki? Nze nga ndaba toli mu mbeera nnungi. Ko sise nti nedda eyo y'embeera yange. Ko Bukirwa nti nnyabo tonkisa nze nkulabye oba waliwo omulenzi akulidde omutima gwabo boolabye mbuulira nkusalire ku magezi. Ko sise kwe kwezzaamu amaanyi n'endasi n'akandula ne ku ddoboozi nti bambi ndi bulungi. Ko Bukirwa nti kale gwogira onkisa olimbuulira edda naye nze ntuusa obubaka nti bangi bakutumidde era bakwagala nnyo era olabika bulungi era bakwegombye. Kati kiri gy'oli okulondako gw'osiima? Kale tujja kubyongerako enkya. Genda osome n'akadde kavuze. Ko sise nti kale bambi. Nga Bukirwa alese sise ye n'agenda mu misomo gye ne sise yatambula ng'agenda ku gigye. Kyokka sise ng'atooseeka ddala yali akola nnyo, teyafuna na bbanga kulowooza nnyo ku munne naye ng'agalamidde ku buliri bwe mbu yeebake otulo twamubula n'atandika okulowooza ku bintu bya munne Bukirwa byonna kye bitegeeza. Yeebuuza lwaki mu ssomero lyonna alonzeeyo ye okuba mukwano gwe. Sise yeepima emyaka gye yalina n'egya Bukirwa nga ddala Bukirwa akubira wala nnyo sise ate nga Bukirwa asoma kya musanvu so nga sise wa kya mukaaga. Wamma sise yeebuuza ky'abaakola omukwano gwabwe guleme kugenda mu maaso ne kimubula kuba ye Bukirwa yali amwekutte. Mukazi wattu yagamba nti oba gye baali balidde emmere nga gaali magezi ga Bukirwa na kwetuminkiriza n'alyoka amutwala amugabe obanga bo be baali bamutumye omuwala. Leero nkugambye nga mwana muwala byasanga byalowooleza munne okutuusa lwe yasalawo obutaddira kutambula wadde okubeera
kubeera ne Bukirwa n'otulo nga bwe tutamanyalirira nnyina twamubba bambi ne yeebakira mu birowoozo enkuyanja bityo era yagenda okukuba ekisisimuka nga bukedde. Sise okugenda okwessa bw'ati ku ssomero nga ne kabiite we agobye bumale yamwejagirako nnyo okulaga nti asanyuse nnyo kyokka nga Sise tammuka okutuusa lwe yamubuuza nti owange Sise oli mulwadde nga tuli mu mbeerayo eya bulijjo. Ko Sise nti munnange nkubuulira ki anti eggulo olwatuuse eka nga bantuuza mu bigambo kubidebya ekyaddiridde si kunvuma ekyasembyeyo si kukubwa kati ne bwondabira wano nkyali muntu ndeka mukadde ngende mu kibiina ntuule ng'omunaku ate naakola ki nga bw'akaaba. Yatandulula ebigere ng'ayolekedde eridda mu kibiina mw'asomera. Munne yeewuunya era yawuniikirira ng'awulidde ebigambo ebyo. Yamuwooyawooya asirike amubuulire n'entabwe kanaaluzaala eyavuddeko ebyo byonna anti oboolyawo anaamuwa ku magezi. Ko Sise nti munnange eggulo walabye bwe twabadde ffembi olunaku lwonna naye olwazzeeka nga bampita kumbuuza lwaki ku ssomero wedda ndi n'emikwano ate bo gye batamanyi mbu bo tebaagala kulaba ng'omwana waabwe alina omuntu yenna kaabe ku ssomero oba mu kkubo okuggyako mpozzi nga muganda we ate naye okuba naye ateekwa kuba ng'amugamba byakusoma. Bukirwa nga yeewuunya ng'atya ng'akamala. Ko Sise nti nnyabo nga bambuuza nti kale oba weegaana emmere wagiriddewa si mu wooteeri kale ensimbi wazijjawa. Leero bwe baatuuse ku ekyo nti mbu njagala kulaluka ng'ate nkyali mwana muto mukwano maaso nkubuulire kye nalabye sikirabanga ne kye nasazeewo kyakubeeranga mu kibiina nga nsoma gwate bwe bananzija mu ssomero n'aba sifiiriddwa munnange weeraba naye onombuuzangako bubuuza oba jambo yokka nga biggwa nga Sise ayingira nga ne Bukirwa naye alalambala agenda gy'asomera kyokka nga byalowooza bikira obugulu bw'eggongolo. Ye munnaffe Sise ng'asekera mu kikonde nakwewuunya jjajje mwami wakayima oyo. Sise yali mukabanga kutu kuba yayogeranga akaaba ng'era alabika nti muntu alumiddwa nnyo bambi munne nakkiriza ebyamugambibwa byonna. Okuva olwo omukwano ogwali guzze gubimba ne gukka omulundi gumu era ekyandibadde ng'emboozi ng'omu abuuzaako ku munne naye jambo gye baateranga okukozesa. Sise yasoma n'amalako omwaka ogwo nga naye ayise mu bizibu bingi nnyo anti bwe yagendanga akula nga yeeyongera okulungiwa gye yakoma okulungiwa n'abantu gye baakoma okumulaba amangu naddala abalenzi bamuteekunya baamulengera mangu era n'abamu abanonooza enjogera egamba nti ettutu lifumita likyali tto baayanguwa mangu okumweyanjulira n'okumubuulira ku bizibu byabwe oba asobola abayambe. Nga Sise atandise okumeggana n'omwaka gwe ogwali gusembayo mu bibiina bye ebya wansi yafuna ebirungi n'ebibi nkumu nnyo nange omuwandiisi bye siyinza kuwandiika ne mbimalayo. Sise yayagalwa nnyo mu njagalwa naye eyamwesiimisa naye ate n'ayagalwa mu njagalwa endala kyokka bambi ye gy'ataasiima. Sise yawalanwa n'ennyindo n'emusiiwuuka yayogerwako naye n'akitegeera baamutuntuza oli naye n'awuliramu omusera anti ng'atuntuzibweka ne ku ssomero anti entabwe yali bweti ku lulwe nga Sise ddala yali mwana wa mpisa nnungi nnyo naye bambi oli bwakukyawa ne bw'okola ebirungi alaba kibi. Omwaka ogwo Sise yali azze ebbeere ku kifuba yatandika okweyonja ennyo kazzi bambi akeetyabira akalimu obuwuka. Abasomesa bonna Sise yabaganza n'akamala abakyala n'abaami. Waliwo omusomesa eyayitibwa nga Mpiso teyesigamwa nga naye balisalako ne bamuyita Mpiso. Mu basomesa ye yasooka okulabiriza Sise era n'okumanya nti akuze. Omusomesa ono yayagala nnyo Sise ye Sise nga tamanyi nti oba mulimu ekigendererwa ekirala
ddala wazira yagenda okulaba ng'amulonze okuba omukulu mu kibiina oba kiyite class monitor. Takomye ku ekyo, amusabye agambe abakulu nti oba bakkiriza asigale ng'ewuwe akawungeezi nga bavuddemu asobole okumusomesa okubala n'Olungereza. Mukazi wattu bwe yagamba abeewaabwe nti asigalengayokko ng'asoma bo ne bakomba kwerima nga bwe bamujjukiza nti okuddayo ku ssomero atuule alinayo wolole we anaamukolereranga. Olwo ne bifa Mpiso tekyamuterebula, n'ayiiya amalala g'akumuwa bintu abikolenga eka asobole okubikebera mu ssaawa z'amalya g'ebyemisana. Yamutegeeza nti ajjanga kumukebererangaka era nti gy'anaalyanga. Munnoowo Cissy teyassaamu kantu ng'akkiriza ng'olwo omusomesa Mpiso atandika kuwa mwana muwala byakukola. Cissy ekyamuzibula amaaso kwe kulaba nti buli lwe yagendanga ew'omusomesa okukebeberwa nga nno munnange n'olumu avaayo nga bwe yagenze nga takebeddwa wadde okulagirirwa, wabula okuvaayo nga talina na wasiza afa mu kkuto. Gwe ssebo Mpiso bwe yamanyanga nti anaagendayo ng'agula amagi, omupunga, olumu nnyama n'enkoko, leero njogere kindeke ki anti ekyalinga wali nga si kibejjo.